Kati mbade nkugamba nti olukiiko lukola interview ku Charles Peter Mayiga nga maze okufuuka Katikkiro. Mm-hmm. Mabirizi we yawaabira emisango. Male Mabirizi. Male Mabirizi. Kati olukiiko lumugamba naye tulowooza ndowooza waliwo enteekateeka eyagala okumanyiiza Abaganda nti Kabaka awaabirwa. Bamwe nebadde mukama nti mulina balooya naye nokukuba obukubi mu mawulire nti nno Kabaka bamututte mu kkooti newankubadde omusango munaaba mu gusinze. Naye amawulire gano tegagenda kusanguka waagakubiddwa ne bakoze ekiro bamuwaabidde. Era nze lumu nnabuuzaako naye baani bano ba edita kibano abakuba amawulire gano era moral authority bagijjawa paka lwe namanya nti ezo articles oba amawulire agugaba sponsored by Kakamega Club. Yes. Yes, kimanyizibwe Abaganda kyekiri kye nakugambye nti ono bamukwata okuttirako Abaganda naye nga naye bwe banaamala bano bamalawo naye bajja mutta. Otegeeza Kabaka? Yes. Bino byonna bino byonna taliiko bagenda muwondera webale kubanga bingi ebiri mu kkolwa okutta omwoyo guli ogwa Buganda batwale batwale ekinene kya wanga. Ye nteekateeka kati eri mu Kakamega part 2. Oh. Nti tuteekwa okumaliriza nga omwoyo gwa Buganda tuguttidde ddala nga tekugenda kuddamu kusituka mulundi na gumu. Oh.